ku hamu nga tukyamubanja ekisaawe kyaffe ekyennakivubo kyetwabalagako twabakombyako by the way. I'm meant to be at that pitch one of these days. I want to know nabadde nyumira euros nenda ebisaawe by'abazungu hamu yatugamba ayagala n'olyanga nawe olabeko obuzungu wano yatugamba ayagala tuzimbira Old Trafford njagala munoonya Old Trafford kyekisaawe kya Man U. I know. So njagala kulaba. By the way, I think I need to do one of the stories one of these days, and I have an extensive coverage kisaawe ndabe wekituuse yo kigenda kufaanana kitya kwegamba all of that. I will do something, but before we get there, okay, Ham is yo agemeza bambi abakozi be. You know, aina hamu nga kanana ku Uganda muno. Onyingi nnyo. Aina zihamu. Beba mu ku bantu aba employees abantu oba banna Uganda ku level ya oyo waggulu. Ya ne wansi ne bamufuna mpola kuba ababoda aina stage abategekera. Ku bizimbe bya aina angu ateeka nti ababoda balina oyimirirawo batambuza abantu bizimbe byange. So yesterday nga he took the trouble nagemesa buli mukozi kasitoba nga kusenteze buli kasitoba nga oli under Ham enterprise ne bamugema. Let us see this story. Munnayuganda alumirirwa omuntu yonna ayagala okuddiza ku bantu be. Mwami Ham addiza ku basuubuzi be abantu abali mu maduuka n'asobola okubawa nga bwe tugamba nti ffenna tulwanyisa bulwadde bwa COVID. This time tuze okuwitnessinga nga Ham yawaayo ssente natwaliwo katuze okuwitnessinga nga tulaba nti eddagala lyatuuse okuva mu ministry ya health era nga bagema abantu. Era nkubiriza abantu bonna ab'okumaduuka basobole okusala amagezi agabatuukako wano basobole okubagema. Ate ne nkubiriza n'abaana abalala abagagga abasigadde bannannyini maduuka bajje bagule ku ddagala nabo bageme abantu baabwe kuba gavumenti oba tesobodde kumalayo bantu baayo nga bo balina obusobozi bamaleyo. Osanga likkubo eryo tunaayitamu okulaba tugamba gavumenti nti abantu baffe babagemye at least Kampala population bagemyeko oba 0.5% basobole okujja basobole okutuggulira amaduuka. Era n'enkubiriza be bagemye bonna nti ate basobole okufuna second doses. So after 8 weeks basobole okufuna second dose kubanga eddagala bangambye lijja kubeerawo babageme. Naye bamala okugema toga nti bangemye sijja kugoberera amateeka ga COVID. Olina okusigala nga SOPs era oziteeka mu nkola ng'okwambala masiki okunaaba mu ngalo n'okusanitizinga n'okukipinga distance. Nze bonna benkola nabo abamu bali abagema doozi eyasooka neesirabangako n'omwafunye buzibu. Yes, nze nga nize bulinzi doozi ejje ey'okubiri naffe batugeme wa boosi waffe yategeka enteeka y'okukola ki y'okugemesa abakozi be y'okugemesa abapangisa be then doozi esigalawo agiweereze bannayuganda abali eyo abatasobola kutuuka wano eno oba gigeba bannayuganda bonna okola ki nabo babageme babeere bulungi. Ham Enterprise ng'ekolaganira wamu ne minisitule y'ebyobulamu ne gavumenti ya Uganda mu buli ngeri twategeera butegeezi mangu nga buli kintu kyonna bwe kibeerako abantu abasooka okukimanya ate okukimanya kyekigenda okutuyamba okuddamu okukola. Twavaayo okukubiriza bannakampala bannaffe batandika n'abakozi baffe then n'abapangisa bajje bagemebwe then mu kugemebwa omwo kwe kugenda okuvaamu okuddamu emirimu okutambula. Tusuubira olwayo tutajetinga abantu 500 naye exercise eri wano ku Ham Enterprise tutajetinga abantu 5,000 nga tutandise n'abakozi baffe then tuddeko abapangisa ate tugende mu maaso ne bannayuganda bonna. Okay. Bagamba blessed is the hand that receives than that gives than that receives. Kali kubadde kugema kwa Ham. Tugenda mu break, but before we get there njagala kuyoza muganda waffe Willy Ba.